mizannyo gy'ekyalo bannampigi abawangalira ennabusanke mu town council ey'Ekayabwe babuganya essanyu babadde beepima eryanyi mu mizannyo egy'enjawulo bavuganyizza mu kusika omuguwa wamu n'okutolontoka emisinde. Obululu eri abanaavuganya mupiira ogw'ebigere n'okubaka nabwo bukwatiddwa ng'empaka zino za kubumbujira sabbiiti 2 zokka. Kikomazi tawuni B kwaba beerogozi. Abawanguzi mitendera egy'enjawulo bakuweebwa ebirabo ebiwerako omuli sseddume w'ente, ekikopo, emijoozi, emipiira, tenti, obutebe era buli ttiimu yeeswanta. Bwe twabawangudde mu misinde ne mu mupiira tekigenda kuyitawo buyisi kubanga twekakasa nti kye tukola tukitegeera. Manyi nti ttiimu yange egenda kubeera mpanguzi kusinziira ekyo kye tukola kubeera bamalirivu era twagala buwanguzi, which means buli abatwepikira bajje nga beetegese. Kuwangula mbirabyeko omujoozi ngufunye era mu mpaka zino ndi mweteefuteefu nnyo okulabika nga mpangula empaka zino era ebbugumu lyeyongedde mu muzannyo guno. Twali tumanyi nti batulimba naye kitukakasizza obwambalo mufunye. Kavuma Sport Center efunye obwambalo ne ttiimu enda zimaze okukola ki, zimaze okufuna obwambalo. Ente njirabyeko ente weeri wali era omubaka tumweyanza nnyo ne maaso n'enteekateeka eyo ey'okwongera okutumbula abavubuka eby'emizannyo era tumwagala omwoyo ogwo gutambulire ogwo paka tutuva mu tonamenti eno. Naye nga nze Kavuma Sport Center mbasuubiza nti ente ngenda kugiwangula. Aisha Nakasibante wamu ne Rehema Nankumbi abategesi abakulu bagamba ekigendererwa kya kugatta bantu na kusitula bitone. Tuli mu muluka gwe Nabusanke nga mwetabyemu obubondo 8. Obubondo 8 obwo bufunye emijoozi nga bwe mulabye era ng'ekirabo ky'omuwanguzi nte ate era afune n'ekikopo. Ekikopo ekyo tukitumye Nakasibante Cup. Anaddako agenda kufuna mbuzi naye obutaviiramu awo. Dde mu pate ezo zonna nga bw'obalabye era singa be babadde beewandiikira ku mijoozi wandirabye nga buli muntu alina gwasikanya gwayagala. Tubawadde egundi zino mubaddewo wali nga mulinaga nti nze tompeera ddala tulaka erimu ebya kyenvu omulala tayagala erimu ki okitegedde. Kaakati awo bye tugezaako ffe tugenda bagatta bulungi era mugenda kufuna ebitundu ebyeyagaza buli gye tunaayita kuba bajja kutulaba nga ffe tetwagala kumanya ebyo bya ntalo zaabwe. Simanyi gundi mu Busiraamu nga bwe tuziika mu ssande ez'enkanankana tumanyi nti buli muntu wa mugaso ku munne. Abel Kitaka ne Mutalemwa Kizito Vincent, Salt TV, Omunnyo.